Any fake media. Omuyimbi Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyikiddwa nga Bobiwine lumu yayimba nti bwakyanga olunaku olulala ne mukuziba bwakyuka ekyamazima kyasobodde okubeera nga kimutuuka ku lunaku lwejjo yasembodde wano mu ggwanga Uganda n'ayolekera eggwanga erya n'ayolekera ekibuga Dubai ate asobola okubeera ng'akuba omuziki onoona omuziki gwabadde gugenda kuvaamu ssente zigenda okuyamba bannayuganda abakonkomalidde mu kibuga kino ng'abamu balina mu malwaliro balwadde ate abalala nga bali mu makomera baasibibwa. Robert Kyagulanyi Ssentamu yasala abeere ng'ate agenda okulaba ng'ate akuba omuziki guno anunule bannayuganda. Naye bwe yatuuse ku airport wali mu kibuga Dubai yasobodde okubeera ng'ate akwatibwa era bw'atyo n'abuuzibwa kajojjoji w'ebibuuzo omuli n'ekibiina kya nuupu kyeki era baani abo abakirimu era n'ebiwandiiko bye ne biwambibwa gamba nga passport n'essimu ye. Ono nno kyategeerekese nti abakulu baagenze ne bakebera empapula ze nga bagamba nti visa ye si ntuufu wamu n'ebiwandiiko ebirala byalina. Babi etungo Kyagulanyi asobodde okubeera ng'ate asindika empapula ze ezakakasizza nti byalina byebimu. Okusinziira ku mmeeya wa Makindye amanyiddwa nga Ali Nganda Mulyannyama yasobodde okubeera ng'ate avaayo bw'ati n'ayogera eri Radio M wanino mu Kampala mu Uganda n'agamba nti ekyabuuza tetunnamanya lwaki Mukama waffe yasobodde okubeera ng'akwatibwa naye tuli mugezaawo okuba nga twogera naye ku masimu okulaba nga atubuulire era twagala abakulu babeere nga bamuta. Okusinziira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu eyatuuse mu kibuga kinene ku airport ku ssaawa 2:03 yagenze okutwitinga ku ssaawa 10 ez'okumanja eddakiika 49 ng'alaga nti yakakwatibwa essaawa 8:02 naye okusinziira ku nsonga eyo yasobodde okubeera nga ateebwa ng'era abakulu baamuddiza pasipoota ye bw'atyo n'ateebwa era wenjogera kaakati Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobiwine ali abutaala nga bulago bwa nkoko obutasibwamu muguwa. Muziki wa Alhaji Abdunnoor Omunyamishafi Kulwanga ebisinga ku ebyo nkyabikuleetera Mukama akunkomere.